Makaka na agama peda wakate yamba kasangi wa munisipali yeru waka mkampala anga kama zewe miyake juwe la idangali mwabana bato sakuna wakada wali mbweta vu chechimuku ifebi alonde duwa kuchali wa mpapa Francis nga zewano idamu sasu wa fatu seyonga wavikida wa nifochino bagina maso na kuita mnyimba zibagendo kuimbila papa nga bachali deko Kulida makaga no, Sister Teresa Basemira tegeze zanti, bunga bakate yambi na lukolongo. Baine sanyo linjo kulawa mtuku wa papa, nga yalonda wei chifocha avwe okugenda yo. Yana asima kulida company Vision Group Robert Kabushenga, sakuna abalala, abazaba yamba. Aba judisi ba Uganda, webaso meseze wange dini. Era mubo kuminabana, baba batiriza mchifochino. Era matrimunye ya soka la mchifochino. Twebaza nnyo buli omu yenna azzenga ayamba amaka gano buli omu yenna alina ky'atodde okulaba nti amaka gafaanana nga bwe gali twebaza nnyo kitaffe Ssaabasumba Cyprian Kisitolwanga yo entambula ekedde kusanyalala mu bitundu by'embuya okumpi n'ekigo kya Our Lady of Africa Papa Francis wagenda okusula nga mifo kino we wasula omubaka we mu Uganda Augustine Brome ebiduka byonna ebadde byazibuwanga n'olugudo oluva Masanganzira okutuuka ku kereziya lusibiddwa bendera ya Uganda saako n'ey'abakatuliki zitimbiddwa okwetoola ebitundu ebyo nga n'ebifaananyi bya Papa nibyo bitimbiddwa buli ssaawa ebyokwerinda byongera okunywezebwa mu kitundu ekyo bwana mukulu w'ekereziya eno Reverend Father Francis Mungereza ategeeza nti amaze ebbanga nga beteekera okukyala kwa Papa buli mukristu yenna sanyu lya fe kwebaza Katonda kubanga tumanyi nti Katonda yatuwadde ekirabo kino ti Papa atuke wano Uganda. Ye Reverend Father Joseph Rezindana azona okitebe kyaffe n'akakasa banna Uganda bagende banize Papa mbungi kubanga kumula kwa bwerere. Lugudo lw'entebe lujjula abantu bonna bonna bannange emunyonyo nga emunyonyo olw'eggulo tugenda kuba naye ate ekinaabeera ku lw'omukaaga nga 28 tugenda kubeera naye ennamugongo si byakwewandiisa tewali nti byakwewandiisa buli omu ajja ennamugongo nga bulijjo we mujja. Iyo poliisi ekulembeddwamu omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo Anatoli Muleterwa erambudde ebitundu by'entebe okwongera okukakasa ebyokwerinda. Ronald Kakoza ne peace navuga bibakusakide guli lino Rabkede TV.